Atamatubyo, ebyo mukulu Spicy Diana, kutade nensonga eza Muhoozi, tebinagwa chadachi bwino omupya azuse, era mumbere yo, manager Roger, eyabadde atebelezebwa okubanga bachankalanye, ate n'omukyalo ono Spicy Diana, kubigambibwa okubanti omukyalo ono, yandibanga alimu olubuto olw'omukulu ate Muhoozi, na ye mumbere yo, manager Roger, aina gweyalabudde present omu, ate bweyamukubidde esimu amanyiddwa nga Bule, Gabriel Bule, na mugamba nti ekituufu kiri nti mwogera nnyo ebintu bye mutalinaako mutwe na magulu, naye mu mbeera eyo ate ojja kakasa ekituufu nze Roger Chendi. Era Bule yavuddeyo n'akakasa abantu n'abagamba nti kyonna ekintuukako omukulu ono yaba akintuusizzaako manager Roger, olw'ensonga nti ffe twogera opinioni zaffe, so toyinza kulemesa muntu kwogera opinioni ye oba ye kyaba alowooza mu mutwe gwe, gwe toyinza vaayo ate n'otandika mutiisatiisa. Naye nga byo bikyasaculatingira ddala ku social media, era nga abantu bangi bali mu byewuunya, naye nga tewali kyakwewuunya kubanga ate eyo y'ensi mwe tutambulira. Pro Gen Media omupya, subscribinga tweyongereyo.